nsaba mbere ekyokulabirako ekirungi era nsaba Mukama Katonda amakaga nga agatereeze bulungi mbere ekyokulabirako ekirungi kubanga nali ntunuulirwa ng'omuntu atayinza kukola kino naye bwe nkikoze nsaba Mukama Katonda amakaga nga agalongoose era n'abantu abalala batannaba kulongoosa makaga abwe nabo bagalongoose kubanga eddiini yaffe ne Katonda yatulagira okubeera n'omukyalo omu mu bufumbo obutukuvu era tubaagale mpulira essanyu lingi nnyo okulaba nga ntuuse ku kkula ery'obufumbo obutukuvu kubanga obulamu bwange njagala nnyo Katonda wange oyo mukyala wange kyakulabirako kikulu nnyo eri abakyala kubanga ekisooka si mukyala gw'oyinza okugamba nti abantu bonna babadde bamumanyi nnyo naye ng'ate mukyala wange mbadde mwagala nnyo nga bw'okiwulira era akuumye abaana baffe oyinza okutunuulira abaana wano abamu ku bo b'olaba emperekeze zonna baana baffe situbajje mukyala abalenzi n'abawala bonna baana baffe naye mulaba embeera gye balimu naye asobodde okubatuusa mu mbeera eyo ye maama waabe oyo era ky'ova olaba nti basanyufu nnyo olwa maama waabwe nyonze siri musajja w'amaanyi ekisooka abantu bewaffe bamumanyi nnyo naye musajja asinga okulima emiti era nnyinza okusala ekibira ky'emiti ne mmala omwaka mulamba nga basala nezi mashini zino ezimalawo ebibira ndi musajja mulimi wa miti era ndi musajja mulimi wa mabidde nze omukweka asogola nnume juisi ne mutunda era ndi musajja mulunzi ogwo mulimu nagusangawo era ne taata wange yeguleka ndi musajja mulunzi n'obusuubuzi mbukola erinnya kitange omu ku basajja abaasookera ddala okulunda ente z'ennyama wano mu Uganda kaakati bwe yamala okuzirunda ne batandika okumutuumiriza nti omusajja alunda ennume kuba ebyo yali tazikama kaakati ate nze mutabani we olw'okuba yali azirundira mu kitundu kirala baganda bange tebabeerayo nnyo kati nze ne ŋŋenda ne mbeerako ne taata wange kati bwebeera ne taata wange ne batandika okulijja ku taata wange ne balizza ku nze kaakati erinnya lya Mulundanume awo eryatandikira ndabira ddala nti famire yange kati mmaze ogizimba obulungi kubanga nina abaana bange abakulu abalala bafumbo babadde mu bufumbo obutukuvu abalala nga tebali nangezaako okwogera nabo naye nga nabo bansonga mwennwe naye kaakati ndabira ddala nti omulimu gwange nja gukola bulungi kubanga ennwe tebajja kuddamu kuzinsonga mubana abadde tebannaba kugenda mu bufumbo obutukuvu buli eyawanga ssente ezo ndowooza wawuliranga nga yeetonda nze saakuŋŋaanya ssente mu nsawo yange naye nazikuŋŋaanyizanga mu balala ebiseera ebisinga abantu abo buli eyawa essente yalina ensonga ze nti yayitirako mu ngalo zange abantu abasinga obungi bakuŋŋaanya ssente nga bateeka mu nsawo zaabwe naye nze nakuŋŋaanya nga nteeka mu bantu n'olwekyo ne nkulaakulanya abantu bonna kati baalinga baleeta nga nze nkungula ng'omuntu bw'asiga ensigo ennungi era akungula nnungi bw'osiga ensigo endwadde era okungula obusigo nga nabwo bulwadde n'olwekyo ekyo sikyali kyakwewuunya eri nze era n'abalala bangi nnyo bankubiranga essimu nga bayombola obutabayita mulonki so nga ate abalala babayita mulonki bwoba tobuyise asanyuka busanyusi naga nti awonye naye nze abalala bankubiranga essimu nga bayomba kubanga abantu abayitiddeko mu ngalo zange bangi nnyo nze ninganga omuntu eyamala okulima olusuku n'obeera ng'otandise okuyunja naye kaakati gwe bwobanga otandika kusiga ate n'ogaa nti oyagala embaga ng'eya Mulundanume ekyo oluusi abavubuka kyekibatta waliwo ekintu kyoba tonnatuukako nga naawe okimanyi naye nga tekikugaana kubeera mufumbo sinza kwogera ssente embaga zemazeewo kubanga abantu n'ebintu va ku ssente enkalu naye n'ebintu ebikalu nabyo biyitirivu nnyo abantu bye baleese kaakati ebyo nnaabibala nti ate nga n'ebintu ebikalu bagula bigule kaakati embaga ekyo ndowooza kibadde kyakulabirako kirungi eri abantu abalala okulaba nti bw'obanga oyina Katonda kyakuwadde kigabanye n'abantu abalala kati buli onoogabanya ensigo eyongera kwala so teyongera kufiirwa ebiseera ebisinga abantu bafa nnyo ku abo be balaba nga bamaze okubeera obulungi naye nze abantu abasinga obungi nze nina bangi nnyo be nasanga mu mbeera embi era ekyokulabirako nina omuvubuka nasanga bamugobye mu nnyumba ng'ali bweru bamukasukidde ebintu ebweru nenyimirira mu biseera ebyo nali nvuga mmotoka nga ya bbeeyi pajero mu kiseera ekyo nenyimirira ne mbuuza ekibadde omuvubuka ng'akaaba bukaabi bwe nabuuza omukyala yali amukasukira ebintu ebweru n'agaa nti amubanja 15 emyezi esatu ne nkwata 15 ne nkisasulira omuvubuka
omuvubuka ne mulagirira ne gyembeera najja ne ntandika okubeera naye ne muyamba ne kati omu ku bavubuka abasinga okubeera ab'ebbeeyi ne wano mu Kampala ayola abagagga ddala abamanyiddwa newakubadde nga sijja kwogera linnya lye kubanga sitwagala nnyo kudda ku bantu kubaogerako kirungi omuntu yeeyogerere yekka naye omu ku bavubuka abasinga okubeera ne ssente naye nga baali bamukasuka ebweru basirinnya 55,000 nga tasobola gisasula buli mwezi n'olwekyo abantu abasinga obungi baagala nnyo abantu nga bamaze okuba bulungi naye nze abaana abange be nnina abasinga obungi abamu nnyina ne be najja ku kkubo naye kakati ng'obalabyeko oyinza okubeegombera ddala abalala bali mu Amerika abalala bali mu bitongole ebyenjawulo naye nga nabajja ku makubo n'olwekyo nze nsaba abantu bonna abalina kye basobola okuyamba abalala waliwo ekyawandiikibwa ekyogera ku zizaniya gw'oyinza okulaba omuntu ng'olowooza nti ye zizaniya naye ng'ate si ye zizaniya ng'ate ye muntu omulungi ye ŋŋano n'olwekyo abantu abasinga obungi oluusi babira n'okukaluubirwa si lwagga nti oba basiru oba bampisa mbi naye nga tasobodde kufuna muntu amukwatako n'olwekyo nsaba abantu abalina obusobozi bakwate ku bantu abalala bajja kufuna emikisa mingi ate n'abantu banaavaamu wadde n'abalala bayinza okugenda n'omuyamba n'atafaayo naye era ku buli 10 ofunako omu ate omu ng'akumala kubanga nze ndaba mwewuunya nnyo emiliyoni 10 naye ebyo ndaba nda mwabyewuunya nnyo naye mwewuunya nga bya bwerere kubanga ate abo bwe baatoola emiliyoni 10 era tebalina nti gamba nti nno balina kye baabeera ate beetondanga n'okwetonda nga bazimpa oluusi obumu mbuteeka kummwe bannamawulire bannamawulire nsabanga nammwe muwandiikeko ebintu ebisinga okubeera ebirungi munyumirwa nnyo ebintu era nina munnamawulire omu yankubira nanga nti mboonoonedde amawulire kubanga batambudde nga banoonya amawulire bakubeeka vidiyo kali ke mwalaba bakakubemu ekituli naye n'aŋŋamba nti atambudde n'atuuka gye banzaala nga tafuda nga bonna bampaana buwaanyi n'atuuka mu tawuni nga bampaana buwaanyi nemugamba naye lwaki tewawandiisa ebyo biwafunye n'agamba nti ate ebyo bitunda amawulire ebyo tebitunda mawulire twali twagala tukubemu ebituli n'olwekyo tusaba n'ebirungi nabyo mubiwandiikengako mulekenga kuwandiikanga kunoonyanga bikyamu byereere naye muwandiike ne ku birungi kubanga kijja kuyambako abantu okufunamu kubanga omuntu bw'abanga kituufu nga mulungi ate noonoonya akabi akamu omukubemu ebbala oluusi kimumalamu amaanyi nekyeyandibadde ayamba abalala kuba munyumirwa nnyo okunoonyereza ku bantu katonda ennyo akabi anti ngandi njogedde bannamawulire engeri omuntu bw'ayinza okugamba kubanga era amawulire kati yinza okubeera nga gano babagawuliriza gabanyiiza bunyiiza gayinza obutabasanyusa nnyo naye singa owandiika amawulire amabi ku lupapula olusooka tigayinza nakumbairawo yadde eddakiika 5 naye bawogera ebirungi amawulire bayinza n'obutaganoonya ndowooza naye tusaba mulongoose mu mpapula z'amawulire ezo kijja kutuyambako n'abantu abamu okumanya kati omuntu bw'amanya ebirungi kiba kiyambako n'omuntu omulala naga naye kankoleyo ku birungi osanga nange ndibeera nga mulundanume kubanga abantu bakyewuunya naye ne sente nakaakati bakyaleeta n'ebintu baleeta ebirabo ndowooza walabye ne mu ekereziya oba obaddeyo tewabeerangawo birabo byonna obadde obiraba naye nga si nze mbiwaayo naye byonna byonna nga babiwaayo ku lwange ggwolowooza lwaki babadde babiwaayo
Yino poloti etundibwa n'ennyumba yamu esangibwa wakisonga wakava ennansana mu katawuni k'Ebbanda. Tawuni ekuze amakubo malungi era n'ebikondo by'olaba bye byawula akabanja mweri ku banneyiba. Ennyumba eno ya bisenge bibiri n'eddiro eddene ebulako plasta na kugala. Weri waliwo abantu bangi era osobola okuvaayo n'okolera mu kibuga Kampala. Nawe ayagala poloti ezebyapa 10-5 ebuddo omukubira ku ssimu wansawo n'obeera ng'oyogera ne nannyini waabyo direct. Aba Pasha Styles Fashion Store abasangibwa ku Ham Shopping Grounds Block U shop number U78 ne U79 basubuza ate na wagula kamukamu. Baina engwe yenga t-shirts, plain neze ziliko ebifananyi, sweater shirts, jeans, shorts, capes, unisex pants, jumpers, MCP, branded stockings, sweaters, kosa ne jacket. Basangibwa ku namba y'essimu eri wansawo ku call ne WhatsApp ana wayagala okudelivalingira mutegeregana. Gwe ayagala cakes ezabuli kika n'okuyiga okuzikola, Morris Cakes and Bakery Limited bakola cakes eza birthday okwanjula, baby shower, bridal shower, mu buli design yo najjo yaga traditional cakes n'ebika ebirala. Baina donuts, bread, ebyomulembe basangibwa wakaliga okumpi n'akatale ka veteran ku namba z'essimu z'olaba wansawo ku call ne WhatsApp. Kola order keke kutoka kwa yonajo wangalira. Gwe ayagala okuzimba biodigester oba septic tanker ey'omulembe guno jite kabuyonjo etali ya sente atengege na mchifunda teunya atetenunuamu oina somero oina dualilo mizigo maka. Kubida abali Hila Holdings Uganda Limited ku namba ze simu zola ba wansao ku call ne WhatsApp babirenga ateba kutereleza ebya kabuyonjo mchifocho nacho ayagalo jite kamu. Arapex Tire Adhesive and Grout eri ayagala okusiba tayo ze zinywere mudiro kulubalaza mukisenge oba mukinabiro oli wa dwaliro oli wa kedi oba ekifo kyona kyoyagalamu obugumu obwenja olwe kirungu ekiteekebwamu. Amwetaze gena mu hardware ya ekuliranye Seeding Tile Center ku Salama Road kosane namba ze simu nga wuzaba wansawo ku screen yo. Amanya gange nze nsubuga Mustafa nkolane Al Hila Holdings ate era tetukolera tetusijja baita bavu amuntu wa wansi omufuna mpola fenna jetugwa nange ndi mufuna mpola so sikolera bantu sina chikache ngama mbundo nonkolera baneno abula buliyomu era buliyomu ngaboze bwetukola chi bwetukwata kati Al Hila Holdings Uganda Limited tusangibwa Kamocha Prince Charles Drive plot 45 Kamocha we wali offices zafe. Tuine namba za masimu. Soka ya Airtel 07017-66992. Neya MTA 07892242 30. Abasinga batumanyira mu biodigester kuba wetuvude nyo mu kamera. Na yenga bakiranti bafe, abapya n'abakadde bagenze bakitegeera nti no ne general construction yenna. Mwetuli.